Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe? Kyembasaba mugyegatteko, mugende maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Kati olunaku olwaleero njagadde n'olwaliro mbalage buno bwe bayita cloves. Cloves zino nzikulage engeri gy'osobola ozifumbira mu muceere. Njagala nkulage, njagadde nkulage awo w'oziteeramu, okimanye n'okimanya nti nnungi nnyo okuzifumbira mu muceere oba oziteeka mu muceere, nnungi nnyo. Cloves ezo z'olaba bye bimu ebirungo ebiwunyisa omuceere obulungi oba ebiwoomesa omuceere obulungi, era zigenda bulungi nnyo mu muceere nga bw'okiwulira. Baziyita cloves. Oba olaba obwa black bwe njagala okulaga, nkyalemeddeko obwo obuntu kuba abasinga temubumanyi, n'abalala mugamba temubulaba mu maduuka. Mu maduuka babutunda, amaduuka agamu babulina. Ekibaleetera okubeera nti ab'amaduuka tebabulina, abamu tebabumanyi, ate abalala engeri gyekiri nti bulina linnya lya Luganda, kati abasinga tebabyettanira bisuubula, bamanyi nti birina mugaso, kumbe ng'ate bulungi nnyo nnyo nnyo. Obufumbira muceere buba bugenda kujjanjaba bulungi nnyo mu mubiri gwo. Ekyo oba olaba nti abasajja abazungu abo tebatera kulwala birwa lw'ensonga nti munva bateekamu ebyo ebintu eby'omugaso. Kati nammwe njala mutandika obikozesa, mubinoonye, mujja bifuna. Baziyita cloves, nnungi nnyo nnyo nnyo. Kakati oba ozifunye, oziteeramu wano, osookamu butungulu, obutungulu webujja nga wakabuteekamu, nazo zisuulemu bw'otyo. Oziteekamu wano wooteeramu obutungulu, ng'obutungulu wakabuteekamu nga woobulaba obuli mu kutokota oba mu kwesera, kati nazo ozisuuliramu awo era n'ozisiikira mu butungulu omwo mpola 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 paka nga womanyi, mwamanyi, ndowooza mumanyi engeri gy'ofumbamu omuceere nti osiika obutungulu obwo, tobusiiriiza naye bumyukirira, n'olyoka oteekamu ennyaanya oba ekintu ekirala, naye nga cloves zo oziteeramu awo. Olaba, ndowooza njagadde nkikulage wa wooziteeramu ng'obadde ofumba omuceere. Njagadde nkulage nti zigenda bulungi mu muceere, tezirina buzibu, tezikaawa, wabula ziteekamu buteesi kaloosa akalungi oba akawoowo akalungi n'okuwoomesa omuceere, n'ogulyako n'owulira nga gwanjawulo ku gwa bulijjo. Ee, cloves ezo nnungi nnyo, zifumbira mu muceere nga bw'okiwulira, zigenda mu muceere bulungi nnyo wamu n'enva ez'enjawulo. Njagadde nkulage mu muceere oziteeramu wa, oziteeramu ng'ebirungo byonna biweddeyo oba ze zisookamu. Kati nkulaze kasita oteekamu obutungulu bw'oti mu butto, nazo ng'ozizzaako, nazo ng'osuulamu, ng'osooka ozisiikira mu butungulu omwo, butungulu, n'oluvannyuma n'oteekamu ebirungo ebirala ebiddako. Osobola ozikolamu powder, tuziyita ensaano, oba n'ozikubira mu blender, ogattamu ezo cloves n'ebintu ebiralala by'oyagala okuteeka mu muceere, n'olyoka ozikubira mu blender, n'omala n'oziyiwamu mu muceere nga nsaano eyo, kitegeera. Kati obwo obulabo obwo, oba tosobodde kukola nsaano zikubira mu blender, busuulemu nga bwe mbusuddemu bwentyo mu butungulu mu butto, zisiikiremu paka oyiwemu n'omuceere. Tezirina buzibu ne wezisigalamu mu muceere, era oli abeera alya ebumu bumenyekamenyeka ne buggwerera, obusigaddemu era oli abeera alya asobola okajjamu n'akasuula, tekalina buzibu, kalungi nnyo, kajjanjaba. Ebyo ebintu bijjanjaba emibiri gyaffe. Ogenda n'olya butto nga mungi, naye buli w'oteekamu ekintu ng'ekyo nga kirungo, kiba kijja kukuyamba okwonoona butto oyo gw'obeera olidde, osigale ng'omubiri gwo mulungi. Kati n'olwekyo mutandike okuteeka cloves ezo mu mmere, mu muceere nga mugufumba. Abasinga temuzimanyi, naye nga nnungi nga bwe mbagambye, baziyita cloves, nnungi nnyo. Muzinoonye mpolampola, mujja kuba muzifuna, bantu bazirina. Okitegeera bulungi. Ndowooza njagadde nkibalage nti ozikola bw'oti ng'oyagala ozifunamu ky'oyagala. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti, gyegatteko, kijja kuba kirungi nnyo. N'ekirala, mubeere bulungi, mweraba.